Ntandise nakatambi oba ntandise ne vidiyo eya John Blaq, oluyimba Far Away. Vidiyo agitadde ne audio, byonna biri out. Osobola okukyekingako ku John Blaq, alina akapya keeko. Ate e side eyo kakati nkutte ate munnange wali nkutte akatambi k'omuyimbi King Saha, naye nga byonna ebyabaddewo, ebyabadde ku mukulu Bobi Wine, kasita byamaze ate munnange ate okutuukawo ne mwana mulenzi n'agenderawo mu studio. Muyite King Saha, yagendeddewo mu studio butereevu n'afulumizaawo oluyimba Mukama Yamba. Bannange, alina engeri gye yatandiseemu wali oluyimba nga lutandika awo, muganda wange, it was so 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 sweet. Era ngenda kubeera nga nsooka nkunozaako, naye nga mwana mulenzi ono yabaddeyo mu ddwaliro, era nga boolaba awo wali nga tebannamusiibula Bobi Wine, so n'akomawo ate ewaka. Kati Bobi Wine era nga boolaba awo ali waka, ali mu kushiringa wali mpola mpola, naye nga bwe kityo ate bwe kiri e side eno. Naye nga jjuka nti omwana mulenzi ono King Saha, oluyimba luno olupya Mukama Yamba, yasenzese kye bayita ebigambo mu luyimba luno, naye nga sigenda kulwisa. Kansooke nkusampolingeko ate nkomewo. Mukama ebituteganya walayi biweze, abatutaasa waneno babuze. Tuli Uganda, Mukama taasa. Wali mwaka gwa 86, Uganda lwe yatandika okukaaba. Mu 86, Uganda lwe yawambibwa abateja. Byalinga byakusaaga, bajjanga tumanyi batutaasa. Balina kamere mwana, netubawa kamere mwana. Tebalina mayumba mwana, bajjajjaffe ne babasuza mwana, era ne babakweka mwana, nga babanoonya babagamba babuzaabo. Naye kati gweraba maama, Mukama gwe wekkayi.